security mbu yali emaze okuloketinga Bobi Wine nga bamaze okutegeera waali mbu naye Museveni n'abagaana okumukwata. Kakati munnange buli lwe babaawo embeera etategeerekeka gavumenti tesemba nakyo. Balina okubaawo ne ba propagandist baabwe abayiyawo bisitoore. Ku guno omulundi Andrew Mwenda kakati yazze okubeera ng'agattawo. Ono nno oyinza okumuyita spokesperson wa gavumenti kubanga yatubuuliranga amawulire g'e Congo n'atubuulira bingi nnyo eby'e Rwanda bingi kubanga munne wa muhoozi nnyo. Kakati nga embeera emaze okubeera ng'egaga, embeera ng'egaze, Bobi Wine ababuze tebategeera waali. Andrew Mwenda wuuno atandise okuleeta ekibooziboozi. Munnange okusinziira ku reports zetufuna okuva eri Andrew Mwenda nti General Museveni yatuukirirwa era nti mu kutuukirirwa intelligence yamutuukirira nga baagala abawegga ahead okubeera nga bakwata Bobi Wine kubanga baali bamaze okubeera nga bamutrackinga era nga bamanyi bulungi nnyo waali. Mbu Andrew Mwenda yatugamba munnange mbu Museveni kigambibwa okuba mbu n'abagaana okugenda mu maaso n'okuexecutinga pulaani eyo. N'agamba security agencies nti temumukwata, mumuleke. Naye nga bo baali bamaze mbu okubeera nga bategeera waali. Andrew Mwenda yabitugamba. Kakati bino nga bw'obiwulira Andrew Mwenda mu kubyogera yeerabidde nti naffe tukimanyi bulungi nnyo ti Museveni ezo operations bwe zityo si yazirimu, muhoozi yazirimu, era Museveni amanya bumanya nti kino kyabaddewo. Era okugenda okunona Besigye bonna bajja ekkinya okugenda okuwamba amaka ga Kyagulanyi, okugatematema enzigi, okukuba mukyala we, byonna muhoozi Kainerugaba. N'okubeera kwa muhoozi Museveni si yasula mu nyumba ya Kyagulanyi, baga muhoozi yagenda n'abeerayo okwo, n'adda wali ku mbogo n'agyegayirira, mbuulira amaanyi gye gaava, n'agenda mu kayanja, waliwo akayanja ka Bobi Wine ke yasimaawo n'afukamu mbu n'akojobamu. Mbw akoze ebitakoleka n'okwambala ku ngoye za Kyagulanyi. Amaanyi gakole ki? Bamukoleko emikolo amaanyi gamwambale. Obuganzi Bobi Wine yabujjawo, obuganzi bwe bumutta. Kubanga era ekyo kinnyonnyola bulungi nnyo, kiresonatinga bulungi nnyo n'embeera eriwo nti ate bwe babeera nga baali bamulabye waali. General Museveni n'abagamba tebumukwata bumuleke, ate lwaki amagye gakyali ewuwe? Kubanga bwe twogera ku famire ya Kyagulanyi ne mukyala we n'abaana si ye famire ya Kyagulanyi yokka. Waliyo n'ab'eŋŋanda abalala abasobola okukuuma ewaka. Kaakati munnange bano bwe batyo nga beebuzaabuza ng'afukaana aba batandika okubeera nga beekaza. Andrew Mwenda olwo bamusindise ajje atandika okubeera ng'atubuulira nga bwe yatubuulira ku bya Besigye, mbu Besigye obutambi bwe buli, yali ayagala kutta Museveni, buno obutambi babulina. Andrew Mwenda yali spokesperson ebiseera ebyo, mujjukira bulungi nnyo. Ebyo byonna nga yabikumamu omuliro era yatubuulira akawunvu n'akagga. Ono aba n'amawulire mangi nnyo era simanyi lwaki tebamuwa mulimu mu gavumenti. Musajja ono baali bamufuula ICT, Minister wa ICT and National Guidance, oba Minister wa Security. Kubanga omusajja aba ne information nyingi nnyo gyagala otubuulira tutegeere, naye oba oli awo nga emu agyesigaliza kuba alinda spokesperson omutuufu ayogere. Kati Andrew Mwenda munnange
bwato nga tukakasa nti Bobi Wine security yali amaze okuestablishinga wawaali we yali yeekwese naye nga baagala mbu authorization okuva eri General Museveni nga tebana bakubeera nga bagenda okubeera nga bamukwata kakati agamba mbu ye kyamanyi era nga ali confident nnyo nti eyo information egyatuwa ntuufu okuva mu intelligence services mbu baali basobola okuestablishinga Bobi Wine waali naye nga beetaaga permission okuva eri General Museveni mbu okugenda mu maaso okubeera nga bamukwata. Museveni n'agamba mumuleke Museveni ki kuba akimanyi bulungi nnyo nti mukuva mu kalulu 18 bw'atyo we yabula n'agenda mu bweyeekera. Kakati embeera ey'okwekengera olwedde ono baali bamwekengera nti yagamba dda nti ye muyeekera. Museveni tasobola kubanga singa kyali kituufu Museveni yali badde agamba nti Besigye bamute nene kenyini akimanyi ate ne Museveni bye yayogera juzi nti Bobi Wine balina pulaani mbu eyo ky'eggwanga etegeka obuyeekera bibyakwasa Father Sekabira Masaka eri. Museveni kenyini nyini yali badde yatadde aba political prisoners aba Nuupu yali badde yabatadda singa kiri nti ddala yalagira nti Bobi Wine bamuleke. Naye munnange engeri ekiri nti Bobi Wine ababulidde ddala, engeri ekiri nti Bobi Wine ababulidde ddala. Ono atugamba nti information eno eva mu very reliable sources within the state security apparatus. Omukulu Andrew Mwenda bw'atyo bw'atugamba. Naye ng'ekituufu kiri nti omusajja yababula nti balina kyakukola. Babadde bataddewo oludde checkpoints nga beerimbika mu bya traffic, abantu ne bakigwamu ne balaba nga tekigenda kukola ne babyegaana. Naye ng'eggwanga muganda wange Bobi Wine kyalituusizzaako. We tuli wano essaawa ya kakati ndowooza baleka bakooye okuteekamu ssente mu intelligence kuba bakitegedde ya kibogwe, naye nga Bobi Wine abakubye kye bayita ekizibu burden ey'okubeefing up security ne intelligence basobole okubeera nga bamunoonya, ate nga nabano nabo tebaagala bikuume operation zikuume kuba we bakuba akasente. Kati paka lwe bagonze baasose fulumya amawulire nga bagamba nti Bobi Wine yafuluma n'agenda mu America, balina information n'obutambi kati bwata bulabika bwadda. Era we bajja okuyingizawo AI, bagenda kugamba oyo AI twalaba ne AI oba full figure amanyi AI kyekitegeeza, omukazi ng'ayagala AI. Kale munnange Andrew Mwenda bw'atyo nga atubuulira, kubanga ono tomunyooma munnange, ono ye tomunyooma, aba amanyi ebigenda mu maaso, abeera amanyidde ddala ebigenda mu maaso, tomunyooma. Naye yeerabidde nti tukimanyi bulungi ennyo ani addukanya eggwanga lino ye Muhoozi Kainerugaba mukama we. Ewa Museveni bituukayo luvannyuma nnyo, Kale bino bye bagambye ebya national dialogue, abantu abagamba mbu eggwanga lino liri mu buzibu ebyo tebisoboka. Bano abasajja bo bakugamba they are next to none, tebawabulwa. Kati dialogue yaki baagala bapapetisi, kati nga bw'olaba musajja wattu Nsibambi bagamba nti yali yatunga dda akasaati ka yero ng'alinze bulinzi kuyingira, naye nange nalaba akasaati kamufiitinga. Ate yakambala mangu, yali akaggyibwa mangu ago. Kati baagala abantu bwe batunga babbalamu yakola bukozi, ayogera bwogezi. Etuuka n'ogamba nti gwe mukutu okufulumira ebintu bya Muhoozi mukutu gwe mbu yabipositinga, ate Museveni era ayogera birala, yeetonda ate onaalira. Kale kwegamba ayagala nnyo ofuuka omunyampi oba baagala ofuuka abanyampi, naye ng'ekituufu kiri nti ye Kyagulanyi Ssentamu akyabakizeeko.
era we bali akazannyo kano kalabika banaatera okukakomekkereza balinde bulinzi Aizu. Andu Mwenda tosobola kubeera ng'omwesiga ebigambo bye ono mulungi nnyo mu propaganda ate bwe bamuwakanya ng'ayomba ng'anyiiga ayomba nnyo bannange naye okay tubitegedde Museveni kwegamba nti tayagala kukwata Kyagulanyi kyebagezaako kubeera nga batugamba ne Muhoozi naye n'ategeera nti Kyagulanyi alwa simanyi intelligence report esooka waani esooka wa Muhoozi esooka wa Museveni nti Muhoozi aginona wa Museveni oba Museveni yabeera alinze Muhoozi amuwe intelligence report. Jukira nti wano abantu babiri abafuna intelligence report tamala ebintu yatugamba Bobi Wine agifuna buli lunaku Museveni naye n'agifuna buli lunaku naye kyebuzibwa yaani eri genuine intelligence report yaani eri genuine kati awo boyina kunoonya sources bazijjawa intelligence report zino zivaawa buli omwe ye agijjawa awo oyinza okukakasiza nti eya ghetto president yo mu butuufu ebeera yeeyo era abeera well informed abeera updated nnyo ensobola ki n'okumukwata kizibu. Alright, tusinkane mu buzz zaffe eziddako ne ku Uganda At Large nga bulijjo. Mukama Katonda akuume.